Gw'omwana omulenzi agenda okuwasa nkuwandiikiddeyo ebbaluwa esooka ey'okubiri enejja oluvannyuma nze Maseruka the Poet. Mwana mulenzi, ngamba gwe omwana ow'obulenzi nkulaba ositudde siisi ogiginaza n'effuba okwetobeseka bambaggulu. Otandise n'okwogerera mu malagolago osazeewo wase omwana w'abandi. Nkwebaza olw'okusalawo ku weekoledde n'ova mu kutomera buli sikaati. Olugendo lw'oyolekedde lulimu obuserengeto, ensozi n'emiseetwe, wabula bw'onooba omugumiikiriza n'okkiriza okuwabulagana, okusonyiwagana n'okuwuliziganya, byonna binaakwanguyiranga. Kino kye kiseera osajja kule owona okuyitibwa balira baddevu. Ye ng'owonya okugwa mu masiga, okulya ebikomando ebigule n'okwebakanga mu buliri obugulebe nga tolina akukubana ku mukono. Owange okusaabaana amasanda ng'okuwonye, anti osazeewo weefunire kagasongola anaaboobezanga eddigobe. Kye kiseera we wangulira ekitiibwa ekyabba wa gundi, ye ng'owonya okukusenza ng'oluti ng'ekkere mu mikolo gy'abafumbo. Owonya okukuyisa mu kituli walumbe ng'akunuunyeemu amazzi, anti afatazadde bamuyisa manju nga kyetere ne bamunyugunya mu lusu, naye keweefunidde edduuda ate liiryo ndiraba likyatiba. Mungu bw'agera obulungi ne Nabuzaana n'abiyingiramu, ekiddako kiba kyakwefunira zadde, anti abagerenjuzi bagamba nti alifatazadde talizuukira. Ye ng'owonya okunaabako ak'abazimbi, gw'ate mwana waani gw'onoowunyiriza olutunkutunku. Ye nga weebale kulonda mboosera ya muwala, weebale butabandiga bigwo, otuwadde essuubi nti oba oli awo owangudde ssekkoteka. Mwana mulenzi, osajja kudde naawe osinzirenga mu maka go obuukule ebiwulirwa nga tokangatiisa bukangatiisa, kuba luli obadde kasajjasajja ng'abamu bakuyita mbuzi yazigeye egwa mu mazzi n'ekalaggulo. Omuwala gw'olonze ebbuuka maziba atandika butandisa okunyumirwa ensi, ate naawe mwattu nkulaba okyalimbula kalevu. Weebale kugonza kalimi amaaso ne gatakulimba, kale singa n'omutima tegukulimba. Nga tokakiddwa oyo gw'olonze ng'olaba yanaakusanyusa, yakusingidde abalala boolaba eyo okakasa tootagale. Tokola ebinaatuswaza, kasita ekirungi gwe amwerondedde akyogerako si yakireeta omukazi omunafu tayita njala, ne bwe munaaba musowaganye weenenyanga wekka tobaako gwekwasa. Nafukamidde n'ensaba essaala mube nga temweddira muziro gwe gumu temututwala mu by'okuyala obukalazi essaawa eno. Ate nno mwana wattu kyangu kummwe bannakibuga, bw'osisinkana edduuda eriringula ekikolo mugambagana amannya ga kizungu, gano gamuloddokayi nga mugakweka, mbuga baswaza mwongera nako mbugaabya nnyimbe. Obaabwe mugunjuse nnyo nkulaba Sempala, ye kiki temugenda ne babazzukuza ebuzungu gye mugulumiza. Sebo n'olulimi lwammwe muluzalawo kamala, mbalaba nnyo nga muluyita olwabeeje ne mugulumiza engwira ez'ebweru. Kyokka nazo nga mutagalamu ntagale, muvuyaamu nvuye kuba muziyigako buwugiro. Sizivodde kuba zitulambuza ensi eno, zitwanguyiza abamu tuzinogamu ne ssente, naye olulwo oluzaaliranwa terwenkanika, awakana birooto bimeka by'oloota mu z'ebweru. Kyenva mbasekerera nga mugirega abantu wano, abakazi ennimi zaabwe ne mubanaabirako amaaso, olulwo lukulemye onookuguka mu lw'ebweru. Kale omucoppa omuhima n'omusoga, omutoola omugishu wamma n'omukedi, muwomerwe zammwe n'omuganda nga bw'alamuseeradde. Mwana mulenzi, osazeewo wase, osajja kudde, ebikolwa eby'ekibumba mmindi biyita eby'ekito bikome. Luli obadde wa busanga abakokomawo ssaawa ze weeyagalira, naye kati k'ofunye omwana w'abandi. Eby'okusula mu mukiri biweereze kajjambo, ebinyumu bisaleko weegerere n'obudde, tolumya omwana w'abandi ekiwubaalo munnange. Ku bitundu by'omubiri gwo omukazi akwagalako nnyindo, anti yeeneemunyiriza asigale nga kwini. Omwegombya atukula tomuddugaza ng'emmindi, akaviiri ke katukula tokafuula ekyagi, obeeranga mugabi tokodowala munnange. Obukopi ndwadde egoba nnyo abantu abo. Beera muyiiya kimanye omukazi aweebwa, gy'okoma okumuwa naye gy'akoma onnywera, gy'akoma onnywera n'abaana gy'akoma obbalera. Mwana mulenzi, okuze kati oli musajja wa buvunaanyizibwa, mukyala w'omuwanga ku kitiibwa, abantu be obaagalanga munnange, si kukyaza baakika kyo n'obasalira sseggwanga, abeewaabwe olukyala ate n'obagabula mu nnyeebwa. Okwogeza ebboggo si kye kiraga amaanyi, tokoboggoka omukazi tomucunga nga mbwa. Omuwanga amatu n'akubuulira kyalowooza. Effuga bbiri egendereze munnange, si buli amuwangaaza nti amulundanga nte, ne bw'omusibira mu kikomero ekiriko sseŋŋenge, mbu omugaana okukola aleme okugaba ebyalo eyo, nga yasazeewo ku kikola otyanga abantu abo. Omukazi yeekuuma yekka kijje ku nze munnange, sigaanye otaakiriza naye era eba kyansi. Bw'ofuuka nga taata beera taata ataata, anti taata atata mwana tutaba taata.
mwana mulenzi genda owasse naye ettamiiro ly'ejjeemu n'emikwano londamu egikutwala mu maaso. Si buli omu nti omutwala ewuwo munnange lwe balikuba bbusu lw'olimanya abantu abo. Beera mukozi bunafuta kwa ŋŋanga kuba ggwe enkondo ewaniridde amaka embuyaga terigayuuza. Te omusajja teyeebaka mboleera munnange, tolemeranga mbuliri n'obanga eddwadde munna ajja kukwetamu omufuukire ejjinni. Okuzza osajja kudde eby'obuto biw'ebbaayi, tolulunkanira envo zisena oba ozisibamu olwayi, oliswala ng'azikuleetedde ozisena ng'abagenyi batudde oli maggulu amaaso. Nkuwerekeza emikisa gikwanguyize, kimanye omukazi ye Katonda w'oku nsi kuno. Omwetondeka ebitonde by'Omukama, kola mu kifaananyi kye nga bwe tuyigirizibwa mu ddiini. Tokubanga omukazi nkulabudde munnange, ye ng'oba wakala okumuggyirayo embooko, ng'olwenkeera otega amagalo ate kijja ekyo. Bw'akunyiiza obusungu ne bujula okuyuza ng'olaba oyinza okumukola eky'entiisa, weetoololemukko waakiri togendako mu minywanyi, onoogenda okudda ng'obusungu bwasse dda. Oba nga wammiza emimwa girippa olwayi, eby'omu kisenge tebisukka ng'omwango, ensonga zayo muzisengekere ng'eyo. Bwe munaazifulumya bajja kubasunga busunzi. Ekitanda ng'erinnya lyakyo kitanda ne kitaggulula ende ennyiivu, ensonga zammwe ezisobye muzimalire ng'eyo. Tokkirizanga omukazi okwebaka ku mugguukiriro gw'ekitanda bwe kiba kiri ku kisenge yalina ossemba eyo gye tuyita ebuziizi n'abanga kwini. Olwo gwe omusajja weebake wano wekiggukira kuba ggwe alina okumukuuma omulabe n'atamwa ŋŋanga. Toba omufubutu singa mayunju efubutula ekiyenjembwe ekikyenkene, omusajja omutuufu akonkona n'aggulirwa. Weewalanga nnyo okutta ekibe nga tonnakikenenya ndusu, ate tottanga engabi nga tonnagikooya. Oyambanga munno mu kukooloobya ennyimba, anti gw'olekera abato nga gunyuma okukamala. Bw'ayimba baakinga abawagizi banaabafuuwa. Naye bw'okimanyanga nti oli tyete tosibanamu, nti oli ssekibotta agentaago agapimwa ku minzaani, weeyanguyiranga okuyigga ku bugembe, tolekanga munno n'awalampa olw'egindi n'otagala ng'ofuuse ekijenjeeke. Osalanga amagezi agadda ku noobu, totuzza mu bya dyeni ebyatukeese luno. Kati nkujjako engalo nga nkuwerekeza emikisa gy'Omukama, gikukulembere, gikutabaalire, gikuwe ezzadde omuli n'abalongo, ogaziye ekika kyo, oyagale eggwanga lyo ne kabakawo, ekinaakulemanga onombuuzanga, naye ekisinga byonna okulembezanga Katonda. Nze Maseruka the Poet.